Mukama wafe yebazibwa nnyo. Amen. Tubaniriza nate ku Sons of Thunder International. Amen. Tubaza Katonda atuyisizza mu lunaku olwaleero olw'omukaaga. Amen. Eno y'essaawa yaffe mulindwa eya Surveying the Word of God. Ali gy'oli yonna sembera, tugende mu mpya za Katonda. Ekigambo kye, haleluya. Amina. Tubaza Mukama akukuumye, naffe n'atukuume n'essaawa eno gye tuli. Ffe tuweerereza wano South Africa. So abe Uganda, abe Seychelles, Dubai, China, mwenna tubaniriza nnyo. Mukama abatuweere omukisa. Ku saidi yange waliwo omuweereza wa Katonda, Apostle Amos, ng'agenda tutwala mu maaso. Njagadde nsooke nkuise mu programs zaffe ze tulina ku Sons of Thunder International. Tulina lunch hours zaffe nga zirunninga from Monday to Friday. Amen. Sawa mukaaga gwennyini ogwe South Africa, neziba 7 eze Uganda, ate neziba 12 eze China, ne mawanga amalala kuswitchinga n'olaba obudde bw'osuutinga okuba naffe. Tulina programu yaffe endala eya Raising Children to Adore God nga yeebeerawo every Tuesday, ng'abaweereza ab'enjawulo bagibaamu naye ng'abakulu mu Boye Sister Edith ne Sister Martha nga basinzidde China. Atulina programu yaffe eyabuuza omusumbawo o Ask Your Pastor eyongeberawo every Thursday, togisubwa. Last time twaweebwa nnyo omukisa, so next week kukubiriza nti togisubwa. Tulina programu yaffe eya Surveying the Word of God nga yeeberawo every Saturday and Sunday, era nga yetutuuzizza wano olunaku olwaleero. Last week twakomekkereza twatandika topic yaffe ey'omwoyo omutukuvu, ne tutaganjula ebyawandiikibwa eby'enjawulo okulaba omwoyo omutukuvu kye ki, omwoyo omutukuvu y'ani, roles z'omwoyo omutukuvu ze ziriwa. Twaweebwa nnyo omukisa na katugenda kweyongerayo mu mwoyo omutukuvu nga tulaba levels of faith. So we are going to be so blessed, haleluya. Amen. Tukyali ku mwoyo omutukuvu, tujja kulaba engeri omwoyo omutukuvu gy'atuvaako, kyakireetera omwoyo omutukuvu okutuvaako. Amen. We welcome everyone who has joined in. Lynn Case, thank you so much for joining. Princess Mabuza, thank you so much for joining in. We are on the program Surveying the Word of God, which is our Bible study. They say our volume is not clear. Amen. Speak louder than that. Okay, we are in our program Surveying the Word of God. Last week we did the roles of the Holy Spirit. We are learning about the Holy Spirit. So today we are still continuing with the Holy Spirit. Hallelujah. Amen. So God bless you all who are tuned in and those who are yet to come. We are going forward. We are going to worship God in a song. Amen. We will have an opening prayer to welcome the Holy Spirit. Amen. In our midst, and then we will continue from there. Amen. Hallelujah. Amen. Moyo mutukuvu jangu, jangu mchifo chino, yingi lofuge wano ero wonye wona ayo moyo moyo mutukuvu jangu jangu mchifo chino yingi lofuge wano ero wonye wona ayo moyo moyo mutukuvu jangu jangu mchifo chino yingi lofuge wano ero wonye wona ayo moyo mufe mulimu abalwadde nnyo mulimu
Mukama waffe yebazibwe. Twebaza Katonda olw'olunaku olulungi, twebaza Katonda olw'essaawa eno. Tusinziira wano mu South Africa okugamba Mukama oli mulungi, Mukama oli w'amaanyi, nga bannaffe aba China balamu, Uganda balamu, America balamu, Rwanda balamu, kwegamba buli nsi yonna, buli ggwanga lyonna. Twebaza Katonda buli atuwulira n'oyo agenda tuwulira. Kitegeeza oli mulamu,
mukama ali wamu naawe. Amen. Tuli ku kigambo kyaffe ekya Mwoyo Omutukuvu. Twayogera ku Mwoyo Omutukuvu nga tugamba who is the Holy Spirit? Netukyogerako. Amen. Rose of the Holy Spirit. Netukyogerako. How can you know that you have got the Holy Spirit within you? Netukyogerako. Mukama waffe yebazibwe. Amen. Katugenda kumanya Mwoyo Omutukuvu otegeera otya nti yagenze dda. Taliwo, amina. Amen. Naye nga tetunaba kugenda ku Mwoyo Omutukuvu yagenze dda. Tulina sooka tumanye Mwoyo Omutukuvu asobola genda. Mukama waffe yebazibwe. Amen. Hallelujah. Amina. Kiki ekimutwala bw'aba ali wa kugenda, kiki ekimusobola mutwala? Why does he depart from you? Amen. Mukama yebazibwe. Amina. Mukama waffe yebazibwe nnyo. Amen. Tugenda sooka kulaba kutunula ku kyawandiikibwa kimu tulabe. Mwoyo Omutukuvu asobola kwabulira omuntu. Then kati yatujja kutegeera tutandika okumanya bw'aba asobola tutandika okwekuuma aleme otuvaako. Lwakuba Mwoyo Omutukuvu bw'akuvaako ky'olina okumanya tosigalira awo, wabaawo ekirala ekijja ne kiyingira awo abadde. Amen. Bakiyita batya? Mwoyo wa Sitaani. Ekituli tekiyinza sigalira awo. Mukama waffe yebazibwe. Kale kabatubikkulire Samwiri ekisooka. First Samwiri. Mukama yebazibwe. First Samwiri chapter 16 verse 14. First Samuel chapter 16 verse 14. Mukama abawo mukisa kati olutandise. First Samuel 16:14. But the spirit of the Lord departed from Saul, and a distressing spirit from the Lord troubled him. But the spirit of the Lord departed from Saul. Ejo kiraga departure. Departure kitegeza nti no Mwoyo Omutukuvu wa Katonda nava ku Saulo. The moment bwe yamuvaako bwati ne wabaawo ekiyingirawo. Amen. Ekyo inakimanya wa Luganda gwawuliriza sawa zino. Mwoyo Omutukuvu asobola kwabulira. Amen. Amen. Paulo Saulo gwe twogerako yali musajja wa amaanyi nga kabaka. Oyo ye kabaka yaliwo Daudi alyoka agende mu bigere bye. Era Mwoyo Omutukuvu bwe yamuvaako teyakomawo. N'enfa ya Saulo teyafa nga kabaka bwe yandifudde mu bitiibwa bya bakabaka. So ki kye ŋŋamba mu kyo nti kimanye Mwoyo Omutukuvu asobola kukwabulira. Mukama waffe yebazibwe. Haleluya. Katusooke tutegeere kiki ekireetereza Mwoyo Omutukuvu okutwabulira. Kiki ekyo ekisobola kuleetereza Mwoyo Omutukuvu okutwabulira? Tusooke tusome ku Peter, First Peter esuula 2 olunyiriri lwa 2 mu 2. First Peter esuula 2 olunyiriri lwa 2 mu 2. Jukira, twagamba Holy Spirit is the third person in the Trinity family. Bwe tulaba Trinity family, mwe muli abo abatayina abatoonoona abatayina kive kyonna abatukuvu ba Katonda mu busatu. Katonda Kitaffe, Katonda Omwana ne Katonda Omwoyo Omutukuvu bo tebalina nsobi, be batonda ffe. Mu bo toyinza kuwulira mu kibi, mu bo toyinza kubageraageranya naffe. Kati katusomeyo tulabe kiki ekireetereza Mwoyo Omutukuvu okutwabulira. Tumaze kitegeera Mwoyo Omutukuvu asobola kukola ki? Kugenda. Naye kiki ekyo ekimutwala? Tusooke tusome ekyo ekyawandiikibwa then tutandike kumanya ebimutwala. First Peter 2:22. Who committed no sin, nor was deceit found in his mouth. Mukama waffe yebazibwe. Oyo ataakola kibi kyonna newankubadde obukuusa okuva mu kamwa ke. Mukama waffe yebazibwe. Bo abasatu abo tewali nsobi gye bakola newankubadde ebyobukuusa kuva mu kamwa kaabwe. Ffe abaana b'abantu obumwa bwaffe bujjudde obukuusa. So ekisooka kugoba Mwoyo Omutukuvu, jukira batukuvu batuukirivu bali pure besimbu. Kati ekisooka kugoba Mwoyo Omutukuvu muffe kibi. Amen. Mukama waffe yebazibwe. Amen. Ekibi
kigoba mwoyo mtukufu kufe bokebera Barumi 3:23 ogenda kulaba nti ekibi kitujja ku bulungi bwa Mukama waffe Yesu. Barumi 3:23 ekibi kikujja mwoyo mtukufu na kuva kastova mkubera kwa Mukama waffe Yesu. Mukama waffe yebazibu. Romans 3:23 for all have sinned and fall short of the glory of God. Kasta tuonona tubate tukyali batukirivu tubate tukyasobola kusembera Mukama. Toyinza sembera Mukama. Mukama waffe yebazibu. Amen. Ngoli ne kibi. Amina. Lwakuba jukira ekitwala wa Katonda ye mwoyo mtukufu okubawo kwa mwoyo mtukufu. Olyoko oyite mu kkubo amazima n'obulamu oyo Yesu Kristo. Naye wano waliwo gate gye bayita mwoyo mtukufu ekutwala wali mwoyo mtukufu yamaamira okubeerawo kwa Mukama waffe Yesu. Nebwolaba wano mu Genesis esooka olunyiriri olusooka ogenda kulaba nti ensi yali terina kyeri naye mwoyo mtukufu yali amaamiddewa. Mwoyo mtukufu wa Katonda yali amaamiddewa. Mukama waffe yebazibwe. Nsaba onsomereyo Genesis esooka, Genesis chapter 1:1 nti mwoyo mtukufu bwamaamira naffe. Mukama waffe yebazibwe kitwanguira okuyita mu kkubo mazima n'obulamu Yesu Kristo okuyingira. So ekibi kireetereza mwoyo mtukufu okutuvaako. When you sin the Holy Spirit departs from you, will depart automatically the moment you involve yourself in sin. Agambye atya? In the beginning God created the heavens and the earth. The earth was without form and void, but and darkness was on the face of the deep, and the Spirit of God was hovering over the face of the waters. So the Spirit of the Lord ye abeerawo wonna. Kati ekitutwala mu mpya za Katonda mu kubeerawo kwa Mukama, eyo presence eyo mwoyo mtukufu yakikola. Kati bw'amala kikola then ne tuyita mu kkubo nga twasanga amazima era we tulabira obulamu ye Yesu Kristo. Mukama waffe yebazibwe. So once you sin mwoyo mtukufu akuvaako lwakuba teyegatta na byonoono, teyegatta na bukuusa, teyegatta na batali batuukirivu. So biki ebireetereza mwoyo mtukufu okutuvaako? Ekibi kireetereza mwoyo mtukufu okutuvaako. Disobedience ekyokubiri, no rebellion. Disobedience kwe obuteto waza ate rebellion ni bwebu wakanyi. Yeah. I don't know how I can put it in Luganda. Nsabo nyambo kitere mu Luganda bulungi. Obuteto ndo obuteto waza kiretera nnyo mwoyo mtukufu okutuvaako. Mukama yebazibwe. Hallelujah. Simanyo watu natambula fena bulungi. Mba njagala ebigambo ebinsumbwa mu Luganda onyambeko. Njagala nje ekigambo disobedience and the rebellion. I think your potato was a noble rebellion. I don't know it in Uganda. Kwe gamba rebel is like okuwakana. Kati buli bwetandika okulwanagana ne mwoyo mtukufu buli bwetandika. Mukama waffe yebazibwe. Nsaba nsomereyo Samuel ekisooka 15:10-19. Mukama waffe yebazibwe. Hallelujah. Kiki ngamba mukyo kasita otandika kulaba muggwe nti olina obuwakanyi mwoyo omutukuvu akugamba kino gwogamba kiri. Ffe tulina kwekulemberwa Yesu naye gwe omugamba onoosanga. Aha, rebellion twandikiyita ng'obujeemu. Ebigambo mu Luganda kati subira okutegedde naye gwe nsaba otegeere disobedience opposite yakyo ya obedience. Rebellion I think is submission. So opposite ya submission kati nsaba tuulire mu 1 Samuel esula 15 olunyiriwa 10-19 tulabe disobedience na rebellion wanu tukifuna tutya then oluvanyuma tumanye gwoina kwekebere eyo bwoba tolina kibi wekebere toli rebellious. Ekyo nakyo kikebera olabe
Lwakuba mwoyo mutukufu ye, he will depart, or he can depart, or he departs. Agenda. Teyegata nebino. Yetuli mkuo gira kumu. Saba usomereyo. 1 Samuel 15:10-19. Now the word of the Lord came to Samuel saying, I greatly regret that I have set up Saul as king, for he has turned back from following me, and has not performed my commandments. And it grieved Samuel, and he cried out to the Lord all night. So when Samuel rose early in the morning to meet Saul, it was told Samuel, saying, Saul went to Carmel, and indeed he set up a monument for himself. And he had gone on around, passed by, and gone down to Gilgal. Then Samuel went to Saul, and Saul said to him, Blessed are you of the Lord. I have performed the commandment of the Lord. But Samuel said, What then is this bleating of the sheep in my ears, and the lowing of the oxen which I hear? 15. And Saul said, They have brought them from the Amalekites, for the people spared the best of the sheep and the oxen, to sacrifice to the Lord your God, and the rest we have utterly destroyed. 16. Then Samuel said to Saul, Be quiet, and I'll tell you what the Lord said to me last night. And he said to him, Speak on. 17. So Samuel said, When you were little in your own eyes, were you not head of the tribes of Israel? And did not the Lord anoint you king over Israel? 18. Now the Lord sent you on a mission and said, Go and utterly destroy the sinners, the Amalekites, and fight against them until they are consumed. 19. Why then did you not obey the voice of the Lord? Why did you swoop down on the spoil evil in the sight of the Lord? Mukama favors we. Katye obwe bujemu chobo ulide. Bamugamba destroy everything. Na hii ya kole bintu bibiri. Ya setting ekijukizo echeyeka. Mukama wafe yeba zibu. Hii ya setting ekijukizo. Nga cheyeka. Amina. Amina. Autoveo. Ate na malanga na sparing ebirunji. Mwimu ebintu. Wali wali yimbo uli mulanda. Uluwa yimbi buo mkaja nga gamba. Amugugu guguno. Nyambo mugugu. Na gamba nandi badie nkuwa na obwenzi obutwali. Na yate bwe na kuwenzi. Sijia kuwasa. Obo kwe mkambwe sigarize. Olimbo komyeo. Olimboro. Kia katula chategeza. Akugambia jangu kusumulile byonna na yego inabyo welekeleza. Omusajja bamu gamba destroy until they are completely finished. Na yeye nalaba mu indige nunji, nalaba mu abachala balunji, nalaba mu ente nunji, na sparinga. Na atakoma kwecho, na yeye kolera monument ekijukize cheka, na yeye torola na kwe gamba kichenjagala kulaga mucho. Nti tutuse ekseera ekyo kuwankanya Katonda, ngaffe twesigalizambye tusubira nti ebyo Katonda tayinza na kunyiga ekyo kulabirako. Mulimu ekintu kyo gamba. Kino nekino nekino nekino. Nza wama, ndi mulokole. Kino kitufu ndi mulokole. Na hizi sinza kujamu sapuri yangi. Tena chekola. Tena chibicho nina. Nse ndi mulokole. Ngoli ya lokoka. Na hiyo nkofira yangi yobu siramu. Na hiyo sinza gireka. Yine nkofira. Ngiamba le debanga. Muka mafeba zibwe. Mwini mwabamu. Tuwa lokoka. Na hiyo nga zina wako lokoka. Osanga wasikira. No sikira baku uo msipi. Gwa mama uo. Baku uwe chigoye kiri yao. Baku uwe chibonga chidugala. Ne black ekiita black. Nga maybe oli musajja bakuwe fumu, bakuwe bintu ntu, bakuwe ebintu nga olabira ddala nga no gamba nze nalokoka era ebintu bino kusinzira bwendaba tebina bubiwo n'obiriko mukama yebazibwe. Naye ate Katonda agamba, that is disobedience. You are disobeying God. Bobo is supposed to surrender, you surrender all. Bobo is supposed to leave, you leave everything byaba kugambye. Mukama feba zibwe. Tulaba nti bwobera n'obujemu bwobera
amawagali moyo mtukufu agenda lwakuba moyo mtukufu taba na fujo mukama febazibwe tuli musaving the word of God twagala tumanye omulokole jukira eno tujja kuluwawo nnyo wano lwakuba kino kyetu kyekituyingiza mukukiriza kyekitusimba mu bulokole lwakuba nga toyina moyo mtukufu nekituyita face tekijja kulabika okukiriza kwogamba tekujja kulabika mukama wa febazibwe. So disobedience and rebellious bitwala abantu buku moyo mtukufu avaako ate bakuvaako zikirira mukama wa febazibwe. Njagala kukulaga ekirala ekyokusatu, mixing yourself with the world mukama wa febazibwe. Mixing yourself with the world msubira ako ukayingiza. Mixing yourself with the world yeyo ekanisa jebaita paganam eyo ekanisa eyalinga yo etam ebintu byabyekola byakatonda naye wakati mu yo mulimu abantu abakyasamira nga mulimu ebyoto bya stan katana abagamba mbalaba okola kwamwe mukola kino kirungi mukola kino kirungi mukola kino kirungi mukola kino kirungi naye mwegase n'abantu abatali bakiriza kati buli bwegata n'abantu atali bakiriza oyagala gamba tetulina kweyawula nyo. No kasita obegata ko moyo mutukufu alabaza n'abategeera, because this world is not our home, we are just passing through. Gwe buli bwegata nabo kiba kitegeeza moyo omutukuvu tokyamwagala era naye alina kwabulira. Nina ekibuuzo kyengenda kubuuza wakati yaawo, ekibuuzo kyengenda kubuuza kankibuuze nabbi wa Katonda beera ng'okijjukiza. Ekibuuzo kigamba atali mulokole ayinza kuviibwako omwoyo omutukuvu? If you are not a believer, can the Holy Spirit depart from you? Kati ekyo ekibuuzo kyembuuziza abaconsumers baffe mukama waffe yebazibwe. Atali mutukuvu, atali mulokole, mwoyo mutukuvu asobola kuvaako? Ekyo ekibuuzo kyembuuziza nga tugenda maaso. When you mix yourself with the world, that you are a believer, the Holy Spirit will depart from you. Lwakuba kati tebakutegeera. Ekyo ekyawandiikibwa tugenda kusoma ebyawandiikibwa bya mirundi ebiri. Sooka tusome ebbaluwa ya Yokaana esooka esula 2 olunyiriri lwa 15. First John chapter 2 verse 15. We are talking about ebireetereza mwoyo omutukuvu okutwabulira. Nsaba osomeyo. First John 2:15. Do not love the world or the things in the world. If anyone loves the world, the love of the Father is not in him. Do not love the world or things of the world. Katiao, wali webi ntubibili. To love the world or things of the world. Kat love the world. Mwini mubi nongo wali mlokole. Kosika lo gamba. Tuwalo koka mama na yaba talo koka. Laba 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 nyumba ye. Mama, laba laba ogumotoka. Laba mchalo ogusiriti gwa. Oinanga bwo. Gwo wagira ebintu byensi. Naye gwo walokoka naye amaaso go gakyali lebuga tegatudde. Simanyi mu Luganda nga bakiyita famaaso ga amaaso gakuli mu ngalo. Ah, very good. Nga amaaso gakuli mu ngalo bwotunula ne waitawo matoke y'amaanyi. Yes, abensi bavuga oku kwagala ensi ate kati okwagala ebiri mu nsi kw'okutandika. Nange singa tebwali bulokole nandibadde neyambalira kino labalaba omwana ekitumbu ki omukazi ayambala entumbu eno erabika naye yafa abalokole batugamba tuwambale max kati otanse kwagala ebyensi. Ekyo nakyo oba omaze kwemikisinga n'ensi awo Katonda nga mwoyo w'omutukuvu atema. Lwakuba twagambye nti bo tebalina kamogo konna, they are pure. You must search the kingdom of God and his righteousness. Baba tukufu, batukirivu, bali pure. They are tested complete. Tebalinaka any blameless, ne? Mukama waffe yebazibwe. So, bakugambye batya, mwana w'omuntu, wuliriza. Bati wayogera Katonda, otudde mu nyumba y'abajeemu. Bw'osoma mu Ezekiel 12, esula esooka 2 n'eyokusatu, ojja kukiwulira. Fuluma mu nyumba y'abajeemu kati gwe bwoba tofulumye mwoyo omutukuvu yakola ki?
Fuluma. Hallelujah. Amen. Lwa kubachi no, omweza wa katonda, Jonathan, Roger, nabuli muntu yena aliku mkutu, moyo mtukufu, yensonge nkulu, omulokole jaino kuhimi ilako, ngo ya galo okukiriza kwa kukule. Ngo ya galo kukiriza kwa kubele kwa amanyi. Lwe nsonga, ya ino kutuwala mkukiriza, mubia mazima biona, katigwe wotobe nga omulina, onote gerote vya mazima. Nga Yesu ya kugamba, toja kusigala nga mlekwa. Na yenge na kusindikira omubezi. Oye ya aliku igiriza, na kutusa kubia mazima biona. Katigwe, owe gasenensi. Amen. Batusomere Ezekieli 12. Gwe, toina buzibu. Oli mtu ukirivu. Na ye there is the way omiki sinze nensi kati teba ulo mloko inatali mlokole. Bage na gamba, bani ya baiseo. Munango mloko la iseo wana iseo ne malaya buwende. Bata ambla wagende, bari ya bekajyo ni wagamba banani. Mukama ya mbele. Baga, chichi, ndia ama sabata afuga matoka abademu nani. Abademu na akawala ketunda. Sawe mu yekiro, ama somutumi, ne motoka yo. Atudemu kifocha goresi, mukazi wogo mamanyi, kati watudemu malaya yetunda. Kati ensibwe na agamba anti wamuguze, onochi ogira kochi. You are mixing yourself with the world. So the Holy Spirit, pew! Vanishes. Ezekiel 12:1-3 says, "Now the word of the Lord came to me saying, Son of man, you dwell in the midst of a rebellious house." So kukwatidao, son of man, you dwell in the house of rebellious. Bati gambo muntu, atali rebellious, but is in the house of the rebellious. So katonda ayagala kumuwonya. Amen. Akubulira. Gores katonda za kubulira. Chino chireke, si chirunji. Kitegeza. Oli mwe mbala ye, ntayagala mwoyo mtu kufa akuveko. Amen. Na yeka tebulibuoteka obuntu mumatu, na wese wa matu, kulu. Mwoyo mtu kufa agamba, okay. Pyu. Na atema, mkama wafe yeba zibwe. Amen. So, wabata yagala mwoyo mtu kufu kutema, oina kuulize vya wandiki bwe. And you act positively as the way God is telling you. Uh-huh. Which has eyes to see but does not see. Oyinza kadambu lunji kwa wabaka tukawo. Buli aliku mukutu mukama akuwomu kisa. Tuli kuchigambo chibaita omwoyo mutukuvu. Omwoyo mutukuvu ayinza kwa buli omuntu iti yes. Bikia bileteleza ku omwoyo mutukuvu kwa buli omuntu bia tuliko. Now the word of the Lord came to me saying, Son of man, you dwell in the midst of a rebellious house. Which has eyes to see but does not see. And ears to hear, but does not hear, for they are a rebellious house. Therefore, son of man, prepare your belongings for captivity, and go into captivity by day in their sight. Mukama yebazibwe, notulekera awo, jakiso moje yongereyo. Akugambie, gwe aina kuvira abajemu. Abajemu tebajja kuvira, kuna yo pointi jitegereyo, na yo njiri yako. Gwe wono gamba, nze njaku baba mamba uli njiri, mama. Mama, moyo mtu kufutomuli na beba genda jikubulira. Bagenda kutatika kube bidongo biyensi. Batanika kuba, bidongo biyensi na biye na saba katunda biyensi. Jem katinolu imba, nonyolu imba, winyinza kuba. Idiluchi ambuze. Glase tangala. Muli mwa kantu kali. Kati, lwa kuba, oganye kuba bulire njiri. Oganye kuba dukamu. Kati bakututte, olimu matoka yabwe. Mugenda kuhuwa chinga mpira. Mugenda pate mao kuchiri ngabe. Kibuga mwina we mchiri ngira. Batese mwe glase tangala. Kati besi ya moto ke inabwe jikuba. Kati nao tanikira wa mpolo mtu. Mugenda kula banga gutangala. Kati ye moyo mtu kufaka kambiro moya yono. Mkama heba zibwe. So chiche ngamba mchio. Nzira munga kugamba bwenti. Nti. Va. Munyumba. Einama tu. Na iteka kwa soku ulira. Na maso bali na. Siku gamba antebi. Tebabi laba. Baba bilaba. Siku gamba tebabi ulira. Na iba babi ulira. Na iba ganye bugani. Kati ye nyumba ye katonda gamba. Va mwogende mu ekiza yu. Katonda ya gala. Obelenga musabwe ya kola. Nti musabwe ya kula. Na tegeira mazima. Kya munyumira okugenda na yegata nabali abavumibwa abali ke kivumi okusinga okubera mu nyumba ya Farao mwali omugati yava mu Paris nagenda mu kuyiganyizibwa kata abalokole feke tatuagala obeirawo nze sinza kuva mu Paris wakiri nja kubera nsaba mukama fire ba fire no mukama yako gambye
kwate ebibyo fulumu ogende bwe tujja kusoma mu Hebrews nayo kwa kitu kusomeyo Hebrews 11 starting with 22 Musa adus Musa adus egwe nze ansigalawo tuogera ku Musa mutima wa amani tuogera ku Musa yimirira wa Farao we yakulira we yagana nakolera otalo kan kutegeze Farao ye yakuza Musa naye Musa yakuba Farao ngakuba kamese olwensonga yetegera nasimbula nava mu nyumba njemu kati nakomawo okukuba naye Katonda ayagala kuba enyumba njemu ayagala nula abantu be akugambye vayo gambe sijja mulinya lya Yesu nsinzira yagamba wetubeera wenna nfugawo wetubeera wenna mama moyo mtu kuvagenda kutema yejjusa na lwaki yakufula mulokole tulabye Katonda agamba nejjusa lwaki nafula Saulo kubaka baka naye amadini amala gagamba Katonda teyejjusa eyo Bible sinza agiwandise bogenda mu kitabu echa First Samuel 15 kuva ku 19 egambye au Katonda ne yejjusa lwaki yafula Saulo kubaka mukama Katonda agenda kwejjusa lwaki yafula mosi mutume ngalaba negatta nnyo nensi soma Baebrania 11 Baebrania 11 ngabiri mu 22 musatu ulire musabwa yatema yava mu nyumba by faith Joseph when he was dying made mention abiri musatu egambetia by faith Moses when he was born was hidden 3 months by his parents because they saw he was a beautiful child and they were not afraid of the king's command. By faith, Moses, when he became of age, refused to be called the son of Pharaoh's daughter. But yet again, kasto wetegera weja muabo abafu weja muabo abajemu weja muabo abatali ba Katonda eri nsi ensi kitegeza the world of confusion njana cyo kisomesa ku buddo bwacyo choosing rather to suffer affliction with the people of God than to enjoy the passing pleasures of sin. Olicha agambye fuluma mu nyumba wakili ogende mu buwanga nguse. Amina. Kati yao tuluddewo nnyo mukama feba zibwe. Na ye moyo omutukuvu agenda kuvira gwe Amos kasta wegatanensi. Kati obuzibu bwe tuli naffe tuyina ebigambo bigamba nti ono mbadde na ye nnyo gwe muvira tekimukole bubi kati mbuza gwe bwoto omuvire tekikole bubi. Bakuba nsubira you have to value moyo mutukufu nono omuntu ani asinga ani akutwalira ekyamaanyi bila zibiri ono bamugambye mwana wa muntu otudde mu nyumba yabajemu njagala ositula ebibyo fulumengo mukama wa febazibwe ekirala kasta ova ku mazima kasta ova ku musingi ogwa mazima awobo temye moyo mutukuva kuvako mukama febazibwe buli lwova ku musingi ogwa mazima awo kati wetu gendera kukibaita compromise no yagala ebintu obidiluting muri mwabantu muri mwabantu wali wo musaje yagamba nti yali watu yaliya tubulira nti buli mukazi buli byagenda nga ku bwe bagenda mukisenga bamuntegedde abakulu ne mukyalawe mukyalawe asooka kufukamira n'asaba mukama emizimu jonna njikutule teginyingira biki biki n'asabe sala wagenda kumalira sala ng'omusala ne appetite yemmere itakyajagala bagenda kukananga bali mu divorce mukama wa febazibwe kasita otandika kuvaamu amazima amazima nga kubulanga otandika ku mixing enjiri ate ekyo kireetereze bwaki kasita otandika kubeera n'obwenzi obw'amadiini obwenzi si buli bwokka bw'omanyi n'omudiini oyinza kwenda oli mu kkanisa eno oli musumbawo wali ogenda kujjayo ebintu omumixing oveemu ekintu nga tebakitegeera ky'ova olaba Yesu yagamba nti waliyo ebisibo bingi ebyange mukama yeebazibwe yayina baalunda yayina andiga ze neyokana ombatiza yayina ababe waliwo ebisibo bingi naye buli kisibo kiina layini yakyo UCC eyina bwetwala Victory Christian Church eyina bwetwala kati gwe beera wa UCC soma UCC egenda kusomosa naye buli watandika otambula wano ogenda ojjayo ebintu kati ova ku mazima naye
Omusumba ali yagamba bwati naye omusumba ono yagamba bwati kati omuntu n'akwata enguuli n'alyoka n'agamba buli kyayi baayogera bagamba buli kintu kyonna kasitoki blessinga n'okiwa omukisa mu linnya lya Mukama waffe Yesu kibeera kirungi tekirina buzibu era enguuli eno ngisabira mu linnya lya Mukama waffe Yesu amiina n'anywa eyo nayo nzikiriza ng'ogimaze gifuna oyo mwoyo mutukufu tagenda kubeera bw'osoma mu Bagalati y'esuula Mukama waffe yeebazibwe taano nnyasoma yo tuwulire. Galatians 5:4 says, "You have become estranged from Christ. You who attempt to be justified by law, you have fallen from grace." Mukama waffe yeebazibwe. Tuva mu maaso ga Katonda buli bwe twefuula nti ebiragiro bye bigenda kutwekulembera. Jjukira, ffe tuli ba Mwoyo Omutukuvu, tuli ba kisa, tuli ba kukkiriza. Ebiragiro, twafa ku biragiro ne tuwangaalira mu kukkiriza. Kati buli bw'odda ku ekyo ng'okola ensobi Mukama waffe yeebazibwe. Kati sigala ku musingi ogwo gwe wasomesebwa. Haleluya. Ky'ova olaba kikwetaagisa okuba n'omusumba, omusumba oyo yennyini akyasobola kuba menta. Oba kikwetaagisa kuba n'omusumba n'obeera ne menta. Tulaba omusumba wa Joshua yali Musa ate yali menta we. Gwe menta wo yaani, musumba wo yaani. Kibuzo bayinza kibuza n'ogwe ddalugu. Ono gwe mulaba kumpi wano yakibuuza nsi. Ani musumbawo. Mpola mpola mukaka weevu. Era yasooka oba n'anywa obutunda. Oba yakola atya? Nina ekintu kya bulijjo kye njagala kubuuza. Konze mbuuza, ngenda kubuuza. Netukola bino. Ng'awulira kibusimbye kiringa ebiyindu bwekiti kiringa. Pochipaina, eriye bindu bya pochipaina, yabagwa ga pochipaina. Nga kibusimbye nga ulira kiina kufuluma ategere. Ani musumbawo. Yasoka na ngamba ze musumba wange mumanyi. Musumba wange mumanyi, menta wange mumanyi. Era ze musumba nza ayidi nga mumanyi. Yakitwaliza omwezi natuka na ngamba alonga magoza yani nti yewe. Nentegeera nti yenze menta, yenze musumba. Ngamba ko ndi kumpi. Kati n'amaana akiyingiza naye kitegeera nti nze musumba we. Ok, omutwe ne gunzimba ne gumba baluuni zino ezikola Christmas tree. N'ambuuza olunaku olulala gw'owo y'ani? Mukama yeebazibwe. Kati njagala kugamba funa omusumba ofune menta otambulire omu lema kusagasagana va mu bwenzi bw'amadiini bigenda kulemesa. Mukama waffe yeebazibwe. So not responding kibi nnyo. Yesu bwana mpita nange naitaba. Yesu bwana mpita nange naitaba. Yesu bwana mpita nange naitaba. Nja kugenda kolere Mukama. Abalala tuli bajemu. When they call you, you don't respond. Babuza omusajja gwe bayita Adam. Adam che Adam, che Adam, okuta respondinga kibi nnyo. Tuyina amatu twagala kuwulira. Ebbaluwa y'Yokaana esuula emu olunyiriri, ebbaluwa y'Yokaana emu esuula emu olunyiriri lwa munaana egamba etya? If we say that we have no sin, we deceive ourselves, and the truth is not in us. Mukama waffe yeebazibwe. Amen. Hallelujah. Amen. Ddaba omwana oyo. 1 John 1:8. If we say that we have no sin, we deceive ourselves and the truth is not in us. If we say we have no sin, meaning we have deafened our ear unto God, unto the Holy Spirit. So not responding. Kibinyo. Mukama waffe yeebazibwe. You have to respond. Fena twayonona netugwa kuva ku kitiibwa kya Katonda. Mukama waffe yeebazibwe. Kati nno waliwo akalala unbelief, obutakkiriza. Obutakkiriza mulimu abantu enjiri agiwulirira ddala n'agiwulira kankuddiremu n'agikola ki n'agirekaawo kibi nnyo. Kati obutakkiriza bwalina we bututwala. Obutakkiriza bwalina aba Pharisees abafarisaayo baali tebalina bukkiriza. Buli Yesu bwe yakolanga ekyamaanyi, ask your pastor, ogimanyi twayogera ku omusajja yawona emyaka 38 ng'abadde alwadde.
bo bebala banga Yesu akole ekintu nga bagamba lwacho oli asituda akakeka ku sabiti naye sabiti mmeka akakeka nga kasituda omusajja nga kote kayomba sabiti ezikwata emyaka 38 jukira sabiti buli mwaka buli mwezi bamaba sabiti nya mwaka sabiti ya 5 mu 2 sabiti ya 5 mu 2 times emyaka 38 akakeka kasituda omusajja teka koyi naye nakasitula mu sabiti olunakwalu. Because they are unbelievers. Kata unbelievers etuwala kuchetuita levels of faith. Amina. Wakatege denabu wakatumu. Levels of faith. Levels of faith tuina levels isatu. Muka mwafe yeba zibu. Levels soka bajita no faith. Wow. No faith. Eyo no faith oba inza gita faceless. Unbelievers or unbelief etwala mu chebaita faith over levels of faith. Okukiriza kwafe kuina madara. Edale lisoka kati ya byonna ugenda kwekebera etwala mu oyo mutukuvu. Edale lisoka balita no faith. No faith or faceless tukisanga mu Yokana esula 2 onyirirwa 2 musanvu. John Tekisa nyusa chirichi mu Yesu omuloko zafayo. John abiri musanvu. John 20:27 reads, then he said to Thomas, reach your finger here and look at my hands, and reach your hand here and put it into my side. Do not be unbelieving but believing. Together, do not be unbelieving but believing. Do not be unbelieving. Yes. But believing. Meaning he was with faceless. In spite of him being a disciple. Ochasola kubera mu yekali ya Katonda naye with no faith. Era yakyogera lwatu ngense uli yagamba bwati bamugamba wotabadde omulokozi waffe. Omusomesa waffe abadde wano ngate yayingidde ngenjinsibe nabagamba ekyo sigenda kukiziganya nacho we bamuzika manyiyo ejinjale bamuteka ko ndi manyi ne siru ya kabaka bagiteka ko ntuleme ko mubayo kati mu mungamba abadde wano mulimbe balala okujjako nga ndabye batobye ne nkwata mu nkovu ate ne nzira olubiriziwe bamufumite fumu ne nteeka mu olugalo lwange sigenda kukiriza mulimu abantu abaledde okugamba sigenda kukiriza ndaliya like that. Awa wenyumba joina okuvaamu bobo yakala moyo mtu kuvaa kuberemu naye buli wobera nabo kati yao kitegeza Yesu bwe yali afa ne moyo mtu kuvu na yabulira Thomas ne waita wichiemu yaitawo nga Yesu anabakomawo kubayigirize bwabe Yesu akomawo nabagambe mirembe jibe namwe gwe Thomas kukakase na ya kugamba lemba kuba atari wakukiriza na ya wakukiriza wiki emu zenda kumusamfu na ya baibe gamba musamzi inti olunakulumu maso gamu kama zenka nena nakulu kumi katu gamenti ya male nakasamfu ngataina mulokole take care the Holy Spirit may go away from you but before it does so pastor mkama akuwa mukisa pastor lights please tuchikola ko msumba wange we are in the process so we'll get there. The light is still disturbing but soonest it will be a done deal. Whatabadde omuweza wa mukama msumba wa fe mukulu Ronald Sakila msumba wa manyi mukanise ya UCC inaman abo atike twogerako choche batambuliramu omuntu owomunda. So mukama akuwa omukisa nnyo n'obuweereza bw'oteesemu leero obwaba efeesa esuula emu mukama waffe yeebazibwe twaganyuddwamu nnyo tugamba nti waliwo kye bayita faceless eyo level number one waliwo abaalito face bo bayina okukkiriza naye kutono mukama waffe yeebazibwe haleluya abo tubasanga mu Matayo 14:31 ng'oli ayina okukkiriza bw'omuzanyisa be banaabakugamba nti jene mu mwoyo munnange
abadansi jemu mwoyo no mugamba akujemu ake yakozesa amani mwaba lokole ngaye achava mu mwoyo ngaye mwoyo amuchialira ate namala na agenda kwegamba ngaye okukiriza akwe ne kanisa inza gamba ndikumbi kuva mu kanisa yabwe omusumba akulemerako lwacho yambala boti lwacho sala boti enviri omusumba kwegamba ndikumbi kuva ngaye tanakakasa ne kanisa yiye ngaye yabera bidentie kanisa yeye mwenyini abo kukirizo okutono bosanga mu matayo ntugami matayo 14:3 somereyo Matthew 14:31 says and immediately Jesus stretched out his hand and caught him and said to him O you of little faith, why did you doubt? Oyo Petero, yamugamba gwowe okukiriza okutono, lwaki wabuusabuusizza. Buli lwe tubuusabuusa. Omusumba ansabidde naye kandabe, oba binaaba bulungi, olwedde wabuusizza. Tolina kubuusabuusa. Nti gwowe okukiriza okutono. Meaning, waliwo atalina okutono? Waliwo alina okutono. Tujja kulaba omulala alina ki, Mukama waffe yeebazibwe. Amen. Bw'oba eyo kuagala moyo mtukufu to drill in you. Mm-hmm. You have to run away from these two. To be faceless and to have little face. Mukama fayebazibwe. Bosoma Yokana 2:19 yegamba etya. Yokana 2:19. John 2:19 says, Jesus answered and said to them, Destroy this temple, and in 3 days I will raise it up. Then the Jews said, It has taken 46 years to build this temple, and you will raise it up in 3 days? But he was speaking of the temple of his body. Mukama wa feba sibu. So, nsubilo chidaba, abo kukiza kwa woktono, bamanyi yekalu weri, na eva ite bategede yekalu chijamenya. Luakuba, Yesu ya yogele anga mungeru. Yesu yayogeranga mu bikusike. Olumu Petero yamubuuzanga bali ku side n'amugamba naye muyigiriza omulungi. Mukama waffe yeebazibwe. Lwaki bwe tuba mu bantu obayigiriza mu ngero mu bintu eby'amaanyi. Yesu ng'ajjudde omwoyo n'abagamba anti mmwe mwategeera amazima ag'eggulu. Mwafuna okubikkulirwa okw'eggulu. So omuntu bw'oba talina kukkiriza oba olina okukkiriza okutono mulimu by'otayinza kutegeera. Mukama waffe yeebazibwe. Bw'osoma Baruumi 3:16 yegamba ki? Romans 3:16 says, Destruction and misery are in their ways. Destruction and misery are in their ways. Mukama waffe yeebazibwe. Baani abokukkiriza okutono. Tukyatambulira mu kukkiriza okutono. Kubikkulirwa essuula 3:16 egambye etya? Tuli mu b'okukkiriza okutono. Ate abalokole abasinga obungi. Tuenyigidde mu kuta omanyi bwe naagamba mwenyigidde mu jagamba. Ateye. Kati zinaye kaneetekemu nsobole okuyamba gw'otegere kye ntegeeza. Oba gw'oyamba omulala gw'osuubira takiri. Twenyigidde no mu kintu ekigamba anti ffe Katonda atumanyi tulina omubiri n'omusaayi. Era naye akirabye nti omuvubuka oyo abadde alina kutwala n'ankozesa so that nsobole kufuna fizi. Era n'ekimi kyekumi nkijjeko nze whatever you're speaking. You are making him useless in the ears of the Holy Spirit and he will depart because Jukira, he grieves. Mukama twayo gerant he grieves. He has got emotions. Amen. Mukama feebazibwe. Kati gwe bwomuteka ko ebyebintu byo agenda na yakirabye era twagenze ngapate yo muntu sinza gionona era nze bagambye nina kusala noli keki kiba kitegeza nti ate Jukira na enyonje na nywende ko tiyabade ya manyu nasigadde ndi soba. Kwe gamba gwoli soba okusinga oli agamba temunywa mwenge Mukama yeebazibwe. So tuyina bwe tu compromisinga nga twagala tutuuke muli tetuwokya tetunyogoga tuliya mukukkiriza okutono luku wamegamba etya Revelation 3:16 says so then because you are lukewarm and neither cold nor hot I'll vomit you out of my mouth simple brief and clear And precise, because you are not hot, neither cold, I will just spit you out of my mouth. Oluongwa kuzalu kuse, mukama wa feba zibu. Amina. Tuina chetuandise, great faith. Great faith, ye, faithful. Mukama wa feba zibu. Amina. Bo, soma acts, 6:8.
6 to 8. Mukama fewazibwe. 3 to 8. Chapter 3. Acts chapter 3 verse 6 to 8. Acts 3:6-8 says, "Then Peter said, 'Silver and gold I do not have, but what I have I give you. In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk.'" Ekyo kya Daniyeri kye yayogera nti ffe ab'okukkiriza tujja kubikola eby'amaanyi. Bw'oba n'okukkiriza, Yesu yagamba bwe munaaba mu Yokaana 10 nti bwe munaaba n'okukkiriza ne mukkiriza mwebyo bye nakola oyo mbuulidde, mujja kukola bye nakola n'okusukulumawo. Kati Petero amugamba ffe goldi ne zaabu tetutambula nabyo, naye mu ffe mulimu ekyo kye tulina, amagulu go gaago genda. Amen. Mukama waffe yeebazibwe. Halleluya. Kiki kyolina ky'onoowa omuntu? Okukkirizako kuyimiridde ku musingi ki? Mukama yeebazibwe. Tusome Bagalatiya 3:26. For you are all sons of God through faith in Christ Jesus. Awo muzaalibwa. Oku kwe kukkiriza okw'amaanyi. Buli bw'oba n'okukkiriza okw'amaanyi, automatically you become a son or a daughter of God through the Holy Spirit. Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. Bw'osoma Matthew 9 olunyiriri lwakubiri, nga ne nabbi waffe agenda kuba ng'awumbawumba, nga bwe tufunayo ekibuuzo kimu oba bibiri bisatu tusobole okuva wano, era tulinde enkya ekinaatuukako. Mukama waffe yeebazibwe. Matthew 9:2 says, "Then behold, they brought to him a paralytic lying on a bed. When Jesus saw their faith, he said to the paralytic, 'Son, be of good cheer. Your sins are forgiven you.'" Tugende mpola. Lwaki oli bamuwonya? Lwakukkiriza. Okwabaliwa. Soma olabe. When he saw their faith. Bw'ogenda waggulu ojja kulaba, sigendako waggulu katono, okiggyeyo sitolo gitegeere. Ye muntu gwe bayisa muwa? Gwe bayisa mu roof nga tebalina gap. Soma wulire. So he got into a boat, crossed over, and came to his own city. Then behold, they brought to him a paralytic lying on a bed. When Jesus saw their faith, he said to the paralytic, "Son, be of good cheer, your sins are forgiven." Ono tebalaba kukkiriza kwa mulwadde, balaba bana abali okukkiriza kwa bamulese. Oyina omuntu gw'ogenda kuwonya, oyina omuntu agenda kugaggawala, oyina omuntu agenda kuyingira mu bulokole, oyina omuntu agenda sumululwa. Si kugamba nti obugaggabo, naye okukkiriza okuli naawe. Mukama waffe yeebazibwe. Amen. Halleluya. Amina. Kati tugenda mpola. Obubonero obulaga omuntu nti oyo talina mwoyo mutukuvu. Amen. Obubonero obulaga omuntu nti talina mwoyo omutukuvu. Akabonero akasooka omulaba nti obwakabaka bwa Katonda tebumulimu. Mulokole naye tayogera talina byayogera ku mulokole. Abeera musirifu mulokole nga tayogera. Kasita abo boogerera bifaanagana n'ebyabo, nange mbale ne pointi ezo. Mukama waffe yeebazibwe. Kasita olaba nti takyasobola kwogera obulokole ng'omumuntu kwegamba Kingdom of God tekyamulabikamu, ng'omusanga ku malwa, mu bayomba waali, mu bawerekera bagenda kugyamu embuto wuuyo, y'amanyi miggo kyekuba abantu, yaawa obukodyo obw'okukuba ennyumba y'abantu ogimenya. Kasita omuntu otandika kulaba nti takyalimu bwakabaka bwa Katonda mu ye, ensa omunywa ogwo ekitangaala ekyo tekikyamulimu. Ke kabonero kamu akasooka okulabirako nti omuntu ono omwoyo omutukuvu takyamulina. Ekyo tukisanga mu Baluumi 14:17. Kasita otandika kumulabanga enjogera ye obwakabaka bwa Katonda bugenda mu Romans 14:17 says, "For the kingdom of God is not eating and drinking, but righteousness and peace and joy in the Holy Spirit." Kasita ebyo obiraba, righteousness nga temuliimu, joy nga temuliimu, in the Holy Spirit. Jukira nkugambye ekyo ky'ogenda kulabirako omuntu omugambe ye. Ate kati ennyumba gy'olina kudduka n'ovaamu osobole okuwangaaza mwoyo w'omutukuvu mu ggwe. Mukama yeebazibwe. Amen.
Hallelujah. So tugambye obubonero obukulaga nti omuntu ono moyo omutukuvu takyali naye. Akabonero akasooka nga tokyamulaba mu bwakabaka bwa Katonda mu ye. Jukira abasoma ensaala ya Yesu gye yayigiriza abagezi baabwe yabagamba atya. Tuyigirize okusaba n'abagamba kitaffe ali mu ggulu obwakabaka bwe bujje bugendewa kuffe abantu kati gwa busabye tebabukulabamu ekitegeeza mwoyo omutukufu takoze eki ndali mu ggwe akabonero ak'okubiri nga tumaliriza oyo omuntu aba takyabala bibala ebyobu kasita omuntu omulaba nga takyabala bibala eby'omwoyo omutukuvu mukama waffe yeebazibwe pastor god bless you ateseewo ekyawandiikibwa ekyabarumi 14:17 kasita olaba omuntu nga ye kati obwakabaka bwa katonda waliwo abaweereza ng'obwakabaka bwa katonda baabukyusiza tebukyali mu butuukirivu n'okusanyukira mu mwoyo omutukuvu naye ye kasita asimbisa abantu wano 10,000 wano 8 abeetaano mugende wali nammwe abatalina ssente temufaayo musooke mutuule mwe tujja kusembayo nammwe kati n'asooka asabira bano n'asabira ab'ekkumi kati abeetaano etaano n'abawo abaweereza abalala basabe ab'ebiri ebiri abo n'abawo ba asazi basabe ate bano abatalina n'abakwata jumula n'agamba nammwe ekisa kya mukama kibe nammwe kwegamba tubipima kati awomanya nti ono obwakabaka bwa Katonda tebukyamulimu baatuweera bwereere tulina kugabira bwereere naye katunuulira bulungi ffe abaweereza ogenda kulaba nti waliwo omuntu agenda okuguza akadomolo k'amazzi munange okagulira eddala 10,000 egya Uganda 10,000 gya Uganda eyo babiyita batya abaana bebagenda nabyo okusomera omanyi zaasoma nasoma animal husbandry babiyita batya abaana ebyo bebaweereza abaana nga bagenda requirements omwana agenda kufuna engatto afune ebitabo afune 10,000 omusajja aze ng'akugamba obwavu bunzita nsaba onsabire nsaba ondage ki kyennakukola n'omugamba 10,000 counseling kati ate akugambye bwavu omusaba 10 yeewole agende muba twezike bamuwe 10,000 bamugambe olete 15 ndawoza olabanga omuweereza bw'otandisa ate omuntu kumuzikiririza ddala aze talina ssente omugambye agende azinoonye weyeewoze bamugambye ayongeremu 5 from zero. Flying pan to the fire amina so tulwanyise nnyo gaze obwakabaka bwa Katonda lwakuba twabuyise kitaffe ali mu ggulu obwakabaka bwe bujje by'oyagala bikolebwe mu ggulu leka birabisibwe wa naye kati byebyo byennyini byetukola byebyo byennyini by'olimu kati gwe weekebere eyensa bw'eba tekuliimu ng'omanya mwoyo omutukuvu mu ggwe yakuba kajjambo yagenda dda ali ku dipaca tolingiza ku arrival ali ku dipaca atema ate jjukira dipaca ebaako n'abo abakkirizibwa okugenda ebajja kugamba koma wano eyo tokkirizibwayo mukama yeebazibwe obutabala bibala ng'omuntu omulaba takyalina bibala mu bagalatiya bw'osoma bagalatiya 5:22-23 ng'omuntu takyalina bibala eby'omwoyo omutukuvu ng'omuntu akyasobola kuvaamu ekigambo nga mulokole omanyi abalokole naddala abalokole abakyala bw'aba akutte ekikopo nekimugwako omulokole alina kugamba yesu kitange ali mu ggulu mwoyo omutukuvu nyamba ng'omanya oyo ebigambo bya biteredde olulimi lwe luvaamu mukisa gwokka naye omuntu ekikopo kibugwako n'agamba embuzi yange gye nasikira ebigambo olwo njogedde embuzi yange gye nasikira mwabamanya oluganda n'abennimi endala mumanye abantu ebigambo byebateeka omuntu wayinza kuteekayo ekigambo n'owulira ng'okkose n'owulira nga niweebuuza oba tuliko bameka abakiwulidde naye nga munnange mulokole ate ye mukadde w'ekkanisa ate ye mukulu w'abakadde kasita owulira ebibala nga tebikyamulimu nga ye buli bimuvaamu n'ebikolwa bye agamba abaana musabe ye yeebaka nga tasabye temuyombasa ennyombo si nnungi mubalokole naye ayombesa omukyala ayombesa omusajja okwekutula nga bamumanyi ennyombo y'omukyalo yeetandise leero tutubayo oba tunaebaka tusomere bagalatiya 5:22-23 naddala ab'okumuzigo mwemanyi oba twemanyi
Galatians 5:22-23. But the fruit of the Spirit is love. Kastola banti okwagala tekuli njagaleyo katojogereko oumbe umbe nga batulinde ibibuzo. Obo ine kibuzo kyonna bitugere to bitegedde wa moyo mtu kuvumule mchu tategedde sabobuze lekanabi wafe atsomereyo aumba umbe nga bwalindirira mukama abawomukisa. Nga tugambye nti obwokulabirako obwo moyo mtu kuvunti yagenze data kuliko. Akamutu agambye obwakabaka tebukulabikamu ekyokubiri nga tokyabalabe bala katika tubulize kye batugamba. Galatians 5:22-23. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Against such there is no law. Hallelujah. Amen. Nga batuli ku ngeri gye tulabamu nti omoyo omutukuvu akyaliwo oba yavaawo dda. Hallelujah. Amen. Twogedde ku bwakabaka bwa Katonda nti okukuvaako ne twogera ku butaba na bibala. Bino byonna bibala bya Mwoyo Mutukuvu. Awali okwagala, Omwoyo Omutukuvu wakulukutira. Naye bw'oba ng'olina bukyayi mutima gwo, manya Omwoyo Omutukuvu awo taliiwo. Hallelujah. Amen. Ne tuba ne joy. We have to be joyous in our Lord. Gwe bw'oba nga gwo omuntu eyeekukumeri mu Kasonda ne weetekako self-pity. Then the Holy Spirit doesn't dwell in such a place. Hallelujah. Then if you don't have peace, there is no Holy Spirit. Bwe bwobanga togumiikiriza kubona abo natoa mukama waffe bwe yayiganyizibwa ku musaalaba. Singa ekikompe yakita n'akita n'agamba anze nzizeyo wa kitange. Because he had all the authority. Naye tulabanga yaguma. He long suffered. Hallelujah. Amen. So naffe ng'abakkiriza ng'abalokole ng'abaana ba Yesu tulina okubanga tugumiikiriza. Okubonabona. We have to be kind. Tulaba mu Bible mchala Dokas. Eyatunga ngengoye za community ye. Eyakuma kumanga abantu. Ebyo nabikola bya buntu bulamu. Amen. It doesn't cost a thing for you to be kind. Hallelujah. Amen. Wewe nyini go chesetingamu by the help of the Holy Spirit. So let us do deeds of kindness. Bobanga mbutufu. Mchifacho kusule mele yo. Tunulira omuntu ataina. Sharing akona ye. It may not be food. Na chigambo choka, the word of mouth. Hallelujah. Amen. I remember msumba wa fesa kila wetu wa galota andika program zizino. Nenso kane nembu zako msumba omu. Eyampo mtu wakola posters. This person nebu omubu za tadamu. No mugamba choya gala tayenza kuelaborating. That person wasn't kind. But I remember when I talked to Pastor Sakira. Yampira we namba yomu mtu. Nangamba agenda kuyambe. Labu ata kuyambe. We koma oje ndio ngambe. Hallelujah. Amen. But then this is a very kind person, Jonathan. Very kind. Omutawa nye mirundi chikumi na ena asigalanga kugamba. I'm humbled to serve. I'm humbled. So let us learn to be so kind because it's a fruit of the Spirit. Amen. Hallelujah. Amen. And then goodness, faithfulness. Bera mwesimbu. Omuntu waba kutereseza sentezi. Toziza mubibyo. Ato omuntu atuuka omuwe embozi. Temunaye nazijja wongo mana bamugobye nezinemerera okuzaawo. Just be faithful. Ne mukwogerako mubikola byonna byokola. Just be faithful. Hallelujah. Amen. Be gentle and have self-control. Binje ebitutomera. Oyinza n'abalokola obusungu obuwuliramu. Sometimes omuntu akunyiza n'owuliranga mbutufu onyize. Yes. But then self-control. Rules it over or solves it all over. Hallelujah. So let us have self-control. Muntu waba kunyiziza. Genda maso ga mukama mgae mukama mpobu kakamu. Kumuntu ono. Kupate turana antalo za mubili. Hallelujah. Amen. So mpumba umba nga ngamba. Leka wezi. Ngatona umba umba. Saba nteke yobo ntububili. Obuna yambu nga la ya ulibize. Kisoka. Mba tuse mkupona abonao. Omuntu watuse levo. Egamba. Nze katiki nekya Katonda nkiwaddeyo emyezi egi kasita kiremerera bannange ani atalabye nti nasabye nasiibye kyaki njibaddemu kati mwaka gwa kutaano abajja be babasibwa abajja be bafumbirwa abajja be bawasa abajja be basoma naye nze nkitadde I have just given it 3 months. If I don't get this one, I will just quit the church. It doesn't work like that in the house of God. Secondly, twayogedde nze nali nina ekitongole kyenvugira kya Diboniyas nga nvuga piki. Baatuwa amateeka abiri agafuga Diboniyas.
erisoka boss tasobya njagala wolele bulungi boss tasobya lyeteke erichi erisoka eryo kubiri bolabanga boss asobeza turn to first law obwabala kasto labanti kilole boss wana asobeza dayo muteke erisoka lyagambire tia boss tasobya eteke erisoka ligamba boss tasobya naye bwobola byenti boss asobeza eteka lyo kubiri ligamba dayo muteka lisoka otegere mukama haleluya kibuzo kigambye why should the Holy Spirit be worshipped? Why or why not? No, should the Holy Spirit be worshipped? Why or why not? Okay. How can one grow in the Spirit? How does the Holy Spirit respond to people who willfully sin? Mukama yebazibwe. Amen. Njya kusoka kudamu echa nabi waliwo nabi kyagambi abalokole nabo banyiga. Naye gwonyiganga taninga kukiragiro kye tuyine kiri mbefeso nya biri mu mukaga. Kigamba kitya mangu mangu. Gasto hulirango ino busungu ngabukuteko genda mu kiragiro kyosanga oba muteka lyosanga mu Philippian ngamete Ephesians 4:26. Yagambe tia. Kama feba zo. 26. Amen. Says, be angry. Osobola kunyiga kinza kusuka kwa nonyiga mwa akantu. And do not sin. Toyo no nango ufunyo obusungu. Do not let the sun go down on your wrath. No busungu buleme kubeerako n'enjuba n'etuuka okubulira yonga gwokyazimbye olinga akatunda akakalidde ku mudaala omutima gukuzimbye bwe kuti tekikola makulu tulina kuwuliriza bw'oba onyiize tokolera mu nsobi ate weekunganye obudde buleme kuziba meaning tokiwangaza tokiremerako mukama waffe yeebazibwe batugambye should the Holy Spirit be worshipped. The word is yes. Kapsoke tugende. Ekisachia mkama wafani. Yesu Christ. Oyomu. No kwa gala kwa aikatua. Babili. No kusechimu okwa moyomu. Awolimu kusinza. Musalomu labanti osinziza. Mukubatiza. Tubatiza. Tuingiza abantu. Tubatiza. Mulinya lya kitaffe. No mwana. No moyo mutukufu. Okwo kusinza. No ku respectinga. No ku identifyinga. Ebitibwa by'abantu ekirala in brief the Holy Spirit is the third mukama febazwe the third person in the Trinity family. So as you worship God, as you worship Christ Jesus, so is the Holy Spirit. Atajukira aliko naka kwakulizo nti byonna byonna bisobola okusonyibwa oyo alivola moyo mutukufu talisonyibwa. So tuchitwa katako okusinza moyo mtukufu lwakuba ali member of obusatu. Amina. Kira kiki agambye oyinza kulotya? How can one grow in the spirit? Faith. Tusome is it 10:10 na musanvu Barumi. Tugende Barumi 10:10 na musanvu. Faith comes by hearing, and hearing the word of God. The more you hear the word of God, the more you fellowship with the people of God, the more you keep consulting men of and women of God, the more you worship God, the more you meditate on the word of God, Joshua 1:8, the more you take more time in the things concerning God, the more you grow. John 10:17, Romans 10. So then faith comes by hearing. So then faith comes by the hearing and hearing the word of God. Gwebono yagala okula munsi yomoyo. Uliza kigambo kya Katonda. Soma kigambo kya Katonda. Pastor Sakira yatugamba baba yagala kutegeera bya Katonda. Soma Bible. There is no shortcut. Ate bw'osoma Barumi sulemu olunyiri lwa 16:17 gambe etya.
tukyali kukiri ekibuuzo. For I'm not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God to salvation for everyone who believes. For the Jew first, and also for the Greek. For in it the righteousness of God is revealed from faith to faith. Yes, the more you are not ashamed of the gospel of God, the more the faith is revealed, the righteousness is revealed in you face to face. Buli step jeyoengerayo ngokula ngokula bagamba yali abulira ku kubo kati munnange abulira ku online ku Facebook kati ali ku radio kati ali ku TV abatoli dagenze Kenya ali Rwanda uya America ngokula okula ekirala kigambye kitekibuzo kibuzo kigambye. How does the Holy Spirit respond to people who willfully sin? Aba abono nanga bakigenderedde abavaako mukama wa feba zibo bosoma barumi munana ugenda kiraba that one who is not by the Holy Spirit I think it coming up bilia. Therefore brethren, we are debtors not to the flesh to live according to the flesh, for if you live according to the flesh you will die. But if by the Spirit you put to death the deeds of the body, you will live. For as many as are led by the Spirit of God, these are sons of God. Katibuli bwotaba ngokulembedwa moyo mtukufu. Kitegeza moyo mtukufu tali mugwe. Lwakwa moyo mtukufu tebamukulembera fabana abante tulina kulembera moyo mtukufu. Bwabata kulembedde kitegeza tomulina. The way he responds by quitting from them. Amen. By departing from them. Odayo wali kuchitua tanse na chai think chaya gaya tudeko soma samwili ekisoka kumina mukaga I think kumina musamu aunga ebibuzo I think vilinge wedeyo. So Saul said to his servants, provide me now a man mukama, who can play well. Samwili ekisoka kumina mukaga kumina nya. But the Spirit of the Lord departed from Saul, and a distressing spirit from the Lord troubled him. Kuminatano, twakitegende kuminatano. Samuel ekisoka kuminatano, kuva ku 10:19. Batugambye, bwe yajemera Katonda, bwe yakola ebitali birungi, naye naspeyaringa ebintu ebimu ebirungi, nga Katonda yamugamba abimalirize, Katonda yafuna obusungu ne mwoyo wa Katonda n'ava ku Saulo. The only way the Holy Spirit responds to the sinner is by quitting from you. Amen. Mukama yebazwe wumba wumba. Twebaza Katonda oretsa chechinji. Manyi at the end of this session omanyi wogwa omanyi obo ino kukiriza okutaliwo without faith, or you have little faith, or you have great faith. Nze kurange ngamba nti okukiriza okunene a great faith ye yetu isao. Ye yoka etuwangu za mlugendo. Hallelujah. Leka tuwele no kukiriza okunene omoyo omutu kufasigale mufi. There is no way we can win in this crazy world, in this wicked generation, without the Spirit of God. Amen. Ani ana mubezi wafi, ani ana tugaidinga, ani ana tukamfatinga. Ensinge kukuba ngumia gaguli mungi nyo, eriato litabuse, eriensidia tutambuliramu. Who is there to comfort you? So you choose either to stay faithless without the Holy Spirit, or to keep your great faith and then keep the Holy Spirit. Hallelujah. Amen. Tugenda imu samalobozi gafe, tusabeko. Gwalia yonkukubiriza nawo imuse oyatule oyimusaka mwa ogulaka mwako wesabire. Hallelujah. Okukiriza kwenzo okubanga kuinawe kubadde kukubiddwa nga n'omwoyo omutukuvu avudde okuba yeta warning. Tawa warning nti waye kati ngenda. Otandika kuulira that spiritual dryness ngolekeddwa awo ngomoyo omuntu kuviye yakuvudde mudda. Hallelujah. So leka tuyimuse amaloboozi gaffe twesabire. Gwomanyi wabadde okubiddwa, gwomanyi ky'oyitamu. Saba omwoyo omutukuvu ku bulamu bwo, saba okukkirizako omwoyo wa Mukama akuwa amagezi okumanya n'okutegeera, osome ekigambo kitegeere. Because we grow by reading the word of God, we grow our faith through the word.
Hallelujah. Amen. Mukama tukwebaza zora kaongeza kalera leo mlamu. Tukwebaza aika bakaba koreshi gambo cyo moyo mutukufu. Ngatye kigambe cy'inkizo aika tonda cy'ikiteza moyo mutukufu. Ngabakiriza mukama. Bichi ebilaga ndiyo. Kola ye ebintu bindi mukwano gwafe. Webale kitafu kubamba yo mukama. Obuli kigambo cyoleto banesonga mukama. Manyi oyine cyo cyorabye wakati mbulamu bwange. Ngoyagala mukama njige. Oyagala mukama ntegere. Oyagala mukama. Nsobolo kutambulira mu kyekisani olwo ensonga buli gwe nkole bitali bitufu binyiza moyo mutukufu era nanjabulira ate mu buwanjabulira mba sikyali mu mwana wo ekyo kyokka kireetereza omwoyo gwange okuba mu kati yabaga kati mukama nkwebaza lwakuba onjigiriza nkwebaza lwakuba ntegedde nti mwoyo mutukufu tabeera wakyafu mwoyo mutukufu tabeera na baana nabonoonyi mwoyo mutukufu Dato mulundi chova nsaba mukama tereza emimwa gyange tereza amaaso gange tereza amatu gange tereza ebirowoozo byange mukama omutima gwange gutereze emikono gyange gitereze tereza ebigere byange mukama tereza mukama entula gye ntulamu mukama mbadde ntambulira mu butamanya mbadde nkola ebitali birungi mukama naye nsaba kusonyibwa wenvoledde mwoyo w'omutukuvu wenkoledde ebitali birungi wensobezza mukama nsaba kusonyibwa naza n'omusaayi ogwali ku muti nsobole kutereera maaso g'omukama leka omulungi mukama ntegeere engeri gye nnyinza okukkiriza mwoyo mutukufu okubeera mu bulamu bwange okusobola okutambula naye nga muleka ye yankulembera nga muleka ye abeera musomesa nga muleka ye abeera gayidi ebiseera ebisinga mbadde ntambula nga njagala yanveeko emabega naye nga kisaanidde y'okunneekulembera lwakuba ye katonda ow'omukama kati kuva ne leero mukama nsaba ompa omutima oguwembeefu nzijjamu bwa rebeliyasi mukama nzijjamu bwa disobediyensi mukama nzijjamu buli kyonna kyonna ekitali kirungi nzijja okwemikisinga mu nsi mukama nzijja okuvaamu mukama okukkirizaakwo mu linnya lya mukama waffe yesu tereza obulamu bwange ayi taata ndokola mukama otereze mumaaso go naakusinzanga naakutendereza leka mukama oyambe omusajja oyo leka mukama oyambe omukyalo oyo leka mukama omuyigirize omulage mwoyo mutukuvu asaanidde okutambula naye atya mwoyo mutukuvu asaanidde okukola atya mu linnya lya mukama waffe yesu leka tutambulire mu kisa kyo leka mutambulire mu kubeerawo okwo tugulewo amasu amatu g'omwoyo n'amaaso g'omwoyo amatu gaffe mukama gasobole okuwulira ebirungi akaba kaffe kwogera ebirungi leka obwongo bwaffe bulowooze ebirungi leka tubetetinge mu kigambo ky'omusana n'ekiro leka ekigambo kyo ebeere emmere yaffe mukama leka omulungi ekigambo kyo kireme kwabulira akamwa kaffe leka mukama tutandike okulowooza ku ggwe omusana n'ekiro tusobole okubeera mu kubeerawo okwo nga mwoyo omutukuvu ye mubeezi waffe kuyitira mu mwana w'omu yekka yesu kristu mukama waffe tusabira omukyala n'omwami omwana n'omuvubuka omukadde n'omuzeeyi abawuliriza mukama leka mwoyo omutukuvu abeegatteko basobole mukama okutegeera n'okubala ebibala ebyo ebisaanidde mukama baviireyo mukama ng'okola breakthrough ng'okola provision ng'okola protection ng'obawa life life in abundance in the mighty name of Jesus nkwebaza kitange lwakuba owulira ate bw'owulira n'okukola obukola mu linnya lya mukama waffe yesu tukwebaza mukama tukwebaza omwoyo omutukuvu ekisa I think it's just a comment may God almighty bless you and make you fruitful and increase your numbers until you become a community of peoples amen tukwebaza nnyo musumba waffe mukama akuwa omukisa musumba sakila amina Ekisa ekisa kya mukama yesu n'okwagala kwa katonda n'okusekimu kw'omwoyo omutukuvu bibeerenga naffe ffenna n'ebiraba eŋŋanda zaffe emirembe egitaggwaawo amiina mukama abatuwere nnyo omukisa mubeere bulungi mweraba ssaawa mukaaga ogw'ekiro mu midnight prayer tosobwa